tumwe bazenye ya tutonda Allah tabaraka ta'ala wakati mukumwe baza obulamu bwachatu wadde wabadde byokuyiga kasera ketita baddeo botunulira kitezi ne kasasiro kasasiro nze mbuwanga zibango bugena myaka je ngenda siuliranga kasasiro akoze ebyo kasasiro yagwatuse nabika mayumba angachi kumi kasasiro saatera musaga ya kasasiro no muentegere denti buli je bwanga lisoro kufuna ekizibu kya kasasiro bulijjo matesi kimanyi tusobola okufuna ekizibu nga kiri mu ggwanga lyonna nga kya kasasiro nga tulina ekizibu nga tulina ekizibu kya kasasiro nga Kampala yenna apookya afeesa abuliddwa wasiza lwa kasasiro ng'oli eryenvu n'olisuula awo kati ekikuta ekyo ne tufuna obuzibu ne bakwatira ennaanansi ekyo ekikuta kye bawaasi tufuna obuzibu kasasiro kati ate kasasiro yenyi ng'abantu abali mu bafu kasasiro bino bitegeeza ki kusaidya funa watu dde nafumiitiriza ndoza byandituzizo ne tukkiriza nti ayina enteekateeka ezisooka ate zisembayo abaafiridde mu kasasiro ekiteezi ye puroguraamu ya Allah waffe kubo baali balina kufa kasasiro kubeera nkakasa Allah nsaasire abasinga awo siwe babazaala wangi ate era nabo musiwe baasooka okupangisa nyo Allah yalla ajja kusembuza mpulampula osemberere kasasiro asobole okutulika nga okola nga wooli abatali mu puroguraamu eyo bo waliwo abansenguka era ndooza waliwo nayiri akasenguka emyezi eyi njogere kindeke ki negataako bye tutunuulira bye tuwulira tuleke bbirekaawo bulezi tufundikire nga tuwunzikira ku nnyini nsi ayina enteekateeka ku buli kitonde kye ezitalina kibulamu wakati mukakasa nti naawe oli kitonde kye kyalinako enteekateeka ey'enkomeredde.